president ko ido yogedde bingi naye banabya mizanyo bebuza nga tobogerako Banamya bizanyo sisobola kubalekerera kubanga tu kina kye tuyita talents nera ne talents ngenda ziteekako nnyo essira omanyi dda balinga babinyoma guno omulembe ogwaffe byebisitudde eggwanga mulabye abaddusi abaleese emidaali abo bonna mubalabye nga baleeta emidaali nga bakola binene nnyo so abavubuka twenyigire nnyo mu byemizannyo nera ku mulembe gwa Katumba mbasuubiza ngenda kubalaga nti ng'abazungu bye bakola eri neno tugenda bikola president ebisaye babimazeewo currently government in ekisaawe kimu nambooli nirakyo kigenda ozaako kyo ku by'ebisaawe ensuubira Uganda kwasaganyiza ewamu tufune ebisaawe ebirala at least nja kumakinga sure mu buli district waliyo ekisaawe ekituukagana n'omutindo nga kirimu buli kimu kubanga kati ebitutunda abaddusi be batutunda abaana abazannya badminton be batutunda abaana abazannya chess be batutunda so kati we tukolanga buli kisaawe buli district erimu ekisaawe ne tuba wa buli district ne tujiwe ekisaawe nga kirimu buli kimu ebyemizannyo bijja tumbuka naffe tubeereko wano nga at least TV za Uganda zonna nga ziragakooko eki nga ziragakooko ebyemizannyo ebiri muki mu ggwanga lyaffe ate tutunde n'abantu baffe eri bana bangi bali eyo mu byalo abalina skills naye teri bisaawe omupiira azannya gwa kyalo n'akomeeyo emisinda dduka gya kusomero n'akomeeyo kati ngenda ku makinga sure nti at least buli district tugiwe ekisaawe buli district ebeeramu ate ne kuno ku ground level buli kyalo kibeereko ekisaawe kubanga kati gulinga mulimu oba okiraba omwana alina talent talent ye y'amaanyi gulinga mulimu so tugenda ku makinga sure nti ekyo tukikolako nze nzannya buli kimu naera waliwo omu eyangamba lwaki tojja n'otweyungako zannya omupiira kubanga skills olina nzannya omupiira nzannya basketball badminton ngezaako nawe ndi muvubuka siri mukadde president awagira ttiimu ki wano Uganda ne bwewe eggwanga era lwaki omanyi ttiimu already mpagira Uganda Cranes njiwagira nnyo nera njiwagira nnyo ndi muwagizi wa Uganda Cranes naye mulimuko omanyi politics bamuyingizamu mu ebyo ebintu kati tekyatuukagana wali we yalina okubeera so kati ekyo kye njagala okukolerako ddala ebweru wa Uganda nawagirako ttiimu yange eyo naye buli we njiwagira bagikuba sijja jogera eyo yange ebyemizannyo ngenda biteeka ku mmeeza kubanga ne mu masomero njagadde kibeere nga kyalubeerera buli ssomero nalyo ligezengako okubeera n'ekisaawe ekituukagana n'omutindo nakyo nti nga woolaba nti osoma math wali osomeko oko ne ku sports oba okiraba nze nange wenkiraba nti we tulina okikola mukama wange neyanzannyo naye n'abo ab'emizannyo bambi ku Rexa osobola okupostingayo ebintu Rexa app it is nga woolaba Facebook naye nze sijja kupromotinga bazungu njagala Uganda etuukagane nga woolaba Facebook nga woolaba Instagram ne Rexa weri App Store ekyali mu process y'ensonga lwaki sinagironkinga naye Play Store gyeri